Okay, leka ate nakyo tukyogereko, abasobola okukifunamu bakifunemu, ate abajja okirekaawo nabo bakirekaawo, kubanga bino ebintu by'ensi mwe tutambulira bibeera bya kyeyagalire. Tosobola kukaka muntu kulya muwogo ng'ate ye ayagala akawunga. Olunaku olwayo mukyebaleko gyonna gye musobola okukwasaako engalo oba gye mukwasako engalo 24/7. Nkyali Mr America nga bulijjo olunaku olwaleero. Kati n'ensonga endeese si nnene nnyo, ndi ku kikolwa eky'omunnyo. Ebiseera ebisinga tubadde tutera okuvaayo ne twogera ku kikolwa kino eky'omunnyo. Oyinza otya okukozesa omunnyo ng'embeera ekufuukidde ekizibu, ekufuukidde akabizzi k'ebitanga? Mujja kuba munsonyiwa okwogera ekigambo ekyo nga tuli mu kisiibo, naye okuggyayo mesegi obulungi ennyo mpa nina okwogera bwe ntyo. Omunnyo guno tubadde tugezaako okugulagirira ku bantu, naddala abasisita abali eyo mu nnyumba, amagini gakusumbuwa, boosi wakufuukidde ekizibu, abagenyi bakyala ne bakyala n'ebitabakwatako. Tetuganye abagenyi bano bakyala, naye omuwalabu waliwo wakyala n'akyala ebyajjo, ebyajjuuzi, n'ebyokuyidi, n'ebyoku Christmas n'abikyala mu lunaku lumu. Kale nkugamba nti omunnyo guno, baboosi bo balwawo okusasula, embeera ekufuukidde ekizibu, temukyalina nkwatagana ne boosi wo, obwana bukutabukidde, obwana tebukyakuwa respect, bukusanga awo olw'okuba oli muddugavu, bukusokola obwoya mu nnyindo, bukunyooma, "Eh, leka tukusokola obwoya mu nnyindo, oli muddugavu." Obwoya bwe buba bukunjula, bwe bujja omusaayi, bw'okaaba tolina kyakukola. Mujja kuba munsonyiwa, mba nina okukubuulira ekyenyininyini kye mba nina okukubuulira. Kati nkugamba nti omunnyo guno gujja kuba gukuyamba. Omunnyo guno nga tonnaba gukozesa, sooka ogusabire mu ddiini yo. Listen, omunnyo nga tonnaba gukozesa, sooka ogusabire mu ddiini yo. Omunnyo si kikolwa kyakweraguza nga basinga obungi babadde bagamba, "Waawo, yo Miss America ayigiriza abaana okuloga." Bannange, siri mulogo. Mwe abagamba nti nno nti kino kikolwa kya ddogo, mmwe kennyini mmwe balogo. Mwamanya mutya nti omunnyo guloga? Wamma omunnyo kikolwa kya bwakatonda. Y'ensonga nti ku mwenna mwenna abali wano eno tekuli asobola kulya kyennyanja n'anuuna omutwe n'amaaso nga temuli munnyo. Osobola okwegoga ne weegoga ne bye walya mu mwaka oguwedde, because nti omunnyo ye kamala byonna. Ekyokulabeko kye kino nti pasita omumanya alina TV eyalibadde nga logo oba label ye agamba Salt TV, ffe munnyo. Kitegeeza nti omunnyo ye kamala byonna. Nze nagendako keeyo ku nnyanja e Katwe gye basima omunnyo, bagiyita Nnyanja Katwe. Nasangayo abavubuka basima omunnyo, naye nga bagusima bambadde obupiira obwo obu bukalimpitawa bu lifeguard. Basima omunnyo kubanga bwaba tasimye nga yambadde tasobola, omunnyo guba gugenda mugenda enasana ku masitowa ku ngabo stage, aba tasobola kuddamu kumeketa biberenge. So omunnyo si kikolwa kyakweraguza nga basinga obungi babadde bakyogera. Omunnyo gugenda kukuyamba okuteekawo enkwatagana ne bosi wo. Omunnyo gusiimuuze mu mazzi gotera okusiimuuzaawo, embeera ebizze, balwawo kukusasula, kwegamba tobitegeera, bosi wo atandise okumera akasajja ku mutima, kakutta ejjambiya, kagala tusalaasala. So nga tebannaba kudeportinga, ng'omusajja ono adeportinga abantu nga tannaba kudeportinga, ng'okyagala okubeerayo, kozesa omunnyo. Nagambye nti ebintu bino byakyeyagalire, si buli omu. Eri abawomera okulya ndiira butafa, naye ate nze ndiira butafa enjala bwe yagwa saamulyako, era twasigala tulya mpengeri. Okyegedde? Kati naawe ajja okugula ekirowoozo kyange kino kigule, ate naawe atakyagala kireke wano eno. Okyegedde? Nga wonoolaba nti tetufaanagana, nze sikomba ku nnyama n'emu ku nsi, sirya nnyama. Mikwano mwenna mwenna abali wano muyinza okuba mubadde temukimanyi, naye ete eri abawoomerwa ennyama nga bawoomerwa n'amasavu. Kati gwe saawa eno oyinza okugamba nti kikolwa kyakweraguza, kireke nga bwe kiri. Nkugambye nti omunnyo kikolwa kya bwakatonda, omunnyo gwatondebwa Katonda, omunnyo basima musime mu nnyanja. So gwakiyita ekyokweraguza, bwogamba nti omunnyo kikolwa kyakweraguza, kitegeeza nti naawe agulya oba mulogo. Okyegedde? Nze mbagambye ekyokulabeko wano tewali wasobola kulya mugaati tosi ssatu za munnyo n'azimalawo. Okitegeera? Omunnyo Katonda yagukola nga gwegwo. Yensonga nti lwaki n'obuwuka bwemoola, obuwuka obukunnembe bumunyera, teriyo kawuka kemoolera munnyo, era obusanga bwemoolera mu sukaali. Omunnyo guno gwaloota ebirooto ebitiisa, oloota bakkuba obugoma, olaba omusajja muwanvu ava eri ajjayo ekintu kinene akukozesa, ajjayo ekintu kinene akukozesa, ogenda ozuuka nga tomulaba, abulirayo. Agalootoloota ago agatategereka. Ddira omunnyo ogusabireko. Bwomala okugusabira, odira omunnyo gwenyini gwe mulyako awaka, ogusibe mu kaveera katono nnyo. Funayo otunnyo tutono nnyo, otusibe mu kaveera, otusabire. Bwomala otusabira, otuteeke emitwetwe, buli omu mu ddiini yo. Togenda kuddamu kuloota babasajja abo abajja nga bajjayo ekintu kiringa bomba bakukozesa. Kyenyinza obagamba olunaku olwaliro, njagadde kutangaza ku nsonga eyo. Nakyogeddeko kaawo mu bigambo, naye abasinga obungi tebakyegere. Mikwano, omunnyo si kikolwa kyakweraguza, omunnyo kikolwa kya bwakatonda. Gwe bwogamba nti nno simanyi Katonda tabikkiriza ebyo, aa wamba gwe asobola okukikola, ojja kumpa n'obujulizi. Bagenda kukusasula bulungi, ogenda kwebaka mirembe, ogenda kumalako contract okwate endala. Obwana obukusokoola obwoya mu nnyindo obukufuukira ekizibu bwonna bwonna tebugenda kukufuukira kizibu. Bugamba biki? Ono muddugavu bwagala kugyayo kambe kukusala. Ebitegeera embeera eyo. So kozesa omunnyo, kubanga Soloti TV ffe munnyo. Golowooza pasita oyo omusajja wa Katonda yalibadde addira ate lebe eyo n'agamba nti omunnyo, omunnyo ye kamala byonna. Okitegedde? Ndowooza temuddamu kugamba mbu ate biki biki. Wali bagamba, "Mr America, oyigiriza abaana okuloga." Aa, gwe kennyini gwe mulogo, gweoyinza n'okuba onsinga obukulu. Gwe amanya otya nti omunnyo guloga? Wamma kozesa omunnyo, gugenda kukuyamba mu mbeera yonna. Olunaku lwaleero mbagala nnyo mwena mwena, groups zonna, group eyitibwa Tiimu Ebbango Baaliwanika, group eyitibwa Uganda in UAE, group eyitibwa awo Uganda Middle East and Abroad, abali ku page ya Mr America Uganda, mwena mwena mbagala nnyo 24/7. Mwekuume. So omusajja oyo adeportinga abantu nga tannaba kudeportinga, walibadde okozesa omunnyo. Omunnyo si kikolwa kyakweraguza, omunnyo kikolwa kya bwakatonda. Nkugambye nti abavubuka bali eyo ekatwe basima omunnyo, naye bagusima bambadde obupiira bukalimpitawo, kubanga ekibasimisa omunnyo guyinza obagenda enansana ku masitowa ku ngabo stage ne bawunzika nga tebazzeemu kukola ki, kumeketa biberenge byange. Wamma mpeereza ebiberenge byange wano eno n'akatebe nyweko. Sisobola kuva wano eno nga sikozesezza munnyo. Naawe ali mu Uganda osobola okugukozesa. Okyegedde? Embeera nebeera nga ebijja, omuyindi akufuukidde ekyawalwo. Omuyindi buli kaseera, "Allo, what are you talking about? Gwe ng'okomawo mangu ku muliro." Omuyindi oyo kozesa omunnyo, gunaabeko buli kimu. Ebintu bino si bya force, si bya mpaka. Aguze ekirowoozo kino kitwale, ojja kumpa obujulizi. Atakiguze naawe ojja kubeera bwetyo, era gwe gwe tujja okulaba wano ng'ogamba, "Mpe ku magezi, ndoota ebirooto, ndoota omusajja, ndoota koni ajja, ndoota koni ajja," naye nga koni akutte emmundu gyayagala okukozesa nga ekigotta entula. Mubeere bulungi. Nze Mr Meka. Olunaku lwayo mbaagala nnyo.